ekibiina ekigattaba n'amateeka kiuganda losari kisabye akakiiko ak'ebyokulonda bakola ekisoboka okulaba ng'okulonda okubindabinda ssaako n'okunoonya akalulu tekuddamu kubaamu oyo wa musaayi nga bakulembeddwa mu pulezidenti wa Fiona Wall bawabudde akakiiko ak'ebyokulonda okulaba nga batuuza enjuyi zonna zikkaanye bayogedde mu kufulumya alipoota ekwata ku nfuga etambulira ku mateeka mu Uganda mu kiseera kino basinzira ne basaba bakuumaddembe okukangavula abasirikale naddala aba UPDF abalabikira mu butambi obwenyala okubba amasasi mu bantu kuba ekyo bakola kyamu nga foosi gye bakozesa kwegamba si gye bandibadde bakozesa ku bantu abaali ba demonstratinga tulabye nnyo abantu abafudde olw'ebintu bw'ebiti tulabye nnyo abantu abafiiriddwa ebintu byabwe Fiona Wall alaze obwetaavu obw'okuwa akakiiko akalwanidde emibiri y'obuntu aka Uganda Finance Commission ssentebe omujjuvu kubanga mu kiseera kino emisango gy'abantu abatalobedde emibiri yaabwe gikadalidde olw'okubulwawo ssentebe atambuza emirimu okulaba nti up to now tetunaba kufuna chairman ate kyekitongole ekirabirira human rights mu constitution kigenda leeta ebizibu bingi nnyo twebaziza nnyo government olw'okutuwa chief justice olw'okuappointinga DPP ne IGG naye tugenze nga tulaba nti ekintu kya human rights commission kati emisango gyonna tegikyagenda mu maaso lwakuba tribunal tetudde alipoota eno yakolebwa wakati w'omwezi ogw'omwenda n'ekumi eraga nti essiga ery'obukulembeze lyita executive liyingirira emirimu gy'essiga ekintu kye bagamba nti kyabo buli emu ng'ekola independently of the other kwegamba nga tulaba nti ekitongole kya judiciary kiri kikola kyokka kitongole kya executive kiri kyokka kitongole kya legislature nga kiri kyokka naye tulabye ensonga nga kale nga executive ate ng'eyingira mu nsonga za judiciary mu kino basaba essiga ery'obukulembeze okulekera essiga eddamuzi obuyinza bwali okubeera nga bakola emirimu mu alipoota enda bakizudde nti ebitongole bikummadde emyenfuna nnyingi bikozesa nnyo erisikiridde okugumbulula abantu abeera bimulugunya kyokka babeera bakikolera mu mateeka akiikiridde ekira UPDF Brigadier Godard Businge ategeeza nga bagenda okutunula mu nsonga ya UPDF abakuppa amasasi mu bantu mu bwegungo bwaliwo bakangavulwe But for us as legal services plus the investigative branch of the UPDF we are working with the police and other agencies the public to identify those members of the UPDF who went beyond the red line ategeza nga UPDF erindege for 10 million mugwanga yonna wabatendeke kimala Shamshad Naruja yakusakide kulenkwa kwa TV.